Bwabadde ayogerako eri namungi w'abantu ku kisaawe e Kasalani mu kibuga Nairobi, Obama ategeezezza nti ekimu ku biremesa enkulaakulana mu ssemazinga w'Afrika bwe bulyake n'enguzi mu bakulembeze. Wano anokoddeyo amakolero agalemeddwa okukola enjawulo ku bannansi olw'obulyake. Wano era yeetondedde bannansi mu kitundu ky'e Kogero olw'obutatuukako waabwe gy'azaalibwa. Abasuubiza nti lwali dda ng'anyuse ebyobukulembeze bwa Amerika agenda kubakyalira era afune n'emikisa gyonna. Ku ssaawa 10 zennyini ez'olweggulo lwa leero, ennyonyi y'Obama esitudde okuva ku ttaka lya Kenya mu bukuumi obw'amaanyi ennyo waggulu ne ku ttaka. Bakira ennyonyi zebbonga mu bbanga lyonna era ng'abeebyokwerinda bonna babadde mu butiribiri okuviira ddala wano ku kisaawe kyattu eky'Entebbe. Wanayorokedde kibuga Addis Ababa ekya Ethiopia gyagenda okwogerako eri olukuŋŋaana lw'abakulembeze ba Afrika olwa African Union. Eno Obama asuubira okwogera ku ngeri y'okunywezaamu ebyokwerinda ku ssemazinga ono n'okulwanyisa obutujju wonna.